oluga olw'ebyobufuzi omuntu yatuuka musingi ey'omukaaga eggwanga gwe limanye nti yasoma kati bw'otunulira pasente gyeye y'abantu ba P7 senior 2 senior 3 bonna babayita uneducated so twawalirizibwa 22 omuwandiikireyatyatu kati olwaleero ekyatutanudde ennaku z'omwezi zaali ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogwokutaano omukulembeze w'eggwanga yasisinkana abasuubuzi ekkororo omukulembeze w'eggwanga yennyini yalaga obwetaavu bw'okukiikirira bannayuganda kubanga bwe yali agenda okutandika okwogera eri bannayuganda abagagga kanomukakkaatiriza abaami n'abakyala abagagga eggwanga uganda kwe liyimiridde be basuubuzi yasooka kunoonya muntu asobola okuvuunula oluzungu ebigambo by'oluzungu ng'abizza mu lulimi oluganda era okwogera okwaliwo okunaku olwo lwonna eri abaami n'abakyala abagagga kwali mu luganda kitegeeza ki nti waliwo obwetaavu bw'okuvuunulira abantu bano ebigambo eby'oluzungu kubanga ekyo ekigambo kye baleeta kyavaako obuzibu ekya smile inference kyalemwa nakati tewali waasobola kukinyonnyola nga ogenda okukitunuulira nga kirimu obufere omanye abafere wano bakozesa lulimi luzungu balusiba bulungi ebigambo n'owulira omuntu ng'ayogera oluzungu lwakika kya waggulu naye ngaekigambo kyafunya kyabubbi so ekyo ekigambo tewaliwo nesaawa yaleero yakitegedde n'omukulembeze yennyini naye yaddayo yagamba agende amale okwetegereza ekintu ekyo so kitegeeza ki nti tulina obwetaavu obw'okukiikirira abantu baffe abataasoma mu palamenti ebeereyo abavuunuzi b'ennimi twetaaga okufuna abakiise 5 okuva mu regioni 5 ezikola uganda tulina ey'amakati ey'amaserengeta amambuka obuvanjuba n'obugwanjuba twetaaga okubeera nga tulina abakiise mu palamenti eyo oba si kyo tubeere ne palamenti 2 eri tugireke yeekola ebyekikugu nga byekola naye ng'esookeramu ffe abagezi oluusi abatalina mpapula ziraga nti twasoma naye ng'ate oluzungu tulumanyi tulwogera tulutegeera nga tusobola n'otuluvuunulira bannaffe mu mbeera yonna kubanga bw'otunulira eggwanga olwaleero tetulina lulimi lutongole lwa uganda naye ng'ate ekikwewuunyisa nti ffe abantu bange bwe bayita abataasoma omulugwala avaaluwa omusanga ali kaseese agenze kusoma n'osanga ow'ekaseese ng'ali kalamojja ow'ekalamojja ng'ali kisolo kitegeeza nti bannayuganda tuwuliziganya naye luno olulimi lwe twesibamu nti lwabayivu lukotogedde nnyo ebintu by'eggwanga gavumenti ebeera ne programus ennungi naye nga ezireese nga ziri mu lulimi oluzungu nga ne bannaffe abali mu palamenti basobola kuzinyonnyola ng'ate weesanga ffe abali mu ground wansi tusobola okunyonnyola bannaffe ne bakitegeera mu kyo njagala bannayuganda banfune bulungi sisoomooza kusoma okusoma kulungi nnyo naye nabano abantu baffe abali wansi kisaana okubatunuulira nti be bawaniridde eggwanga eggwanga uganda liyimiridde okuwona omuganda wange mukaddewo omusuubuzi ku ground ali wansi asookerwako kubanga yasasula omusolo ogubeezaawo muwe otantisi ziri 2 okutuyingiza mu palamenti tuteeseza abantu baffe oba okutuwagira tukole palamenti yaffe ey'omuntu wa bulijjo ne tunaayisanga eddoboozi kubanga kati olwaleero waliwo okusoomoozebwa twalonda ababaka omwaka 2021 ne tubasindika mu lukiiko olukulu olw'eggwanga naye tetuddangayo kubalaba tutuuka okwebuuza kubanga omubaka nze nkusindiseeyo olina okutwala ebiteeso byange baddaddike mubawaddye ebiteeso ebibaluma mu bitundu byammwe ne babitwala mu palamenti ebiteesaako oba bo bateesa byabo kubanga nze omubaka gwe nalonda mu konsitituwensi yange gye nvaamu siddangayo kumulabako naye byateesa abijjawa ng'ate alina kutwala byange by'alina okuteesaako so tulina okusoomoozebwa okunene kikatiko bannaffe batukozesa
nga madaala bo ne bayitawo bagenda ne baliya bye baagala era ne bakomekkereza ng'eno wansi kubanga baganda bange kyenjagala okubabuulira nga abali mu kibiina ekirwanyisa obutasoma n'obutaba.